Na yero acha iPhones bazikolera China. Kumpi botunulira company ezamanyi ebyamaguzi byazo bibera bikolebwa munsi gye zibera ziva. Kati kyekireetera kampuni eno ekyasinze obugagga mu nsi yonna wetwogerera ng'ezitowa trillion za dola ezisoba mu 2 okubanga essimu zaayo tezisobola kukolebwa mu USA. Uliriza. Ansa apo gyeyinza okuwa nti ebyamaguzi byayo bikolebwa mu USA okugeza nga Mac Pro zaakolebwa mu America okujjako eze ziri mu Europe. Atera ne internal components obagambe byuma bye bagatta okola devices zino ebisinga byonna biva mu company ez'omu America okugeza nga koningolila glass gye bateeka ku iPhones. Naye reno ansa tekola makulu okusinga okumala obudde nga bashippinga internal components okuzitwala China. Rachi apo teterawo ddala company mu nsi yo kennyini mweva. Kati ekyo kyennyini apo kye yali ekola bwe yali ezimba computer zaayo eziyitibwa Mac. Wabula ate we bali bafunye program ey'okuba nti bagenda kola iPods, bakimanya nti amakolero gaabwe obagamba factories ezili mu California tezijja tukagana na bwangu bwe beetaagirako iPods zino. Kuba apo yakiraba engeri gye kiri nti iPods zaali ntono mu size ate era nga n'ebbeeyi yaazo yali ya wansi, ekitegeeza zaali zigenda kutunda nnyo. Kati baali beetaaga okola unit singa nnyingi ng'ovudde ne ku ekyo buli mwaka baali balina okola update eya iPods zino. Kyetegeeza nti buli mwaka balina okola iPod version empya gabola bakye bakola ku iPhones. Ng'ate kampuni obagamba amakolero agali mu California gaali tegajja kisobola kuba ne restrictions ez'abakozi mu USA z'amaanyi tezisobozesa abakozi kubanga bakola nnyo ne bwe babeera baagala nnyo ssente. Kisobola okuviirako kampuni okugisuwinga oba n'okugikuba fine ate awo ebeera ekola loss. Kwe kusalawo ne baddukira e China kubanga olw'edda amakolero gaaliwo nga geetaagisaamu ebyuma bitono nnyo ekitegeeza low production costs. Ng'ogasseeko wamu n'abantu abangi abali e China babeera bali willing okubanga bakola oba gamba leba abeerawo. So Tim Cook eyali senior vice president owa Apple mu kadde ako ng'akwasaganya ensonga za kampuni wabweru w'eggwanga yasalawo production bagitwale mu Asia wano ntegeeza Taiwan ng'ogasseeko wamu ne China kubanga baakiraba nga gye bajja okufunira net profit eyo waggulu. Ng'era kino kyakola kubanga ne mu mwaka ogwaddako tebaakola iPod emu wabula baakola model 2 ng'era zonna 3 baasobola okuziwa update ate buli mwaka. Kati projekiti ya iPhones bwe yayingirawo era baalina kweyambisa China okulaba nga bazaasembolinga mu bwangu bwe baali bazeetaagiramu. In fact nga wabulayo weeks nga 2-3 balyoke balonchinga iPhone Steve Jobs yasalawo bakyuse screen panel ya iPhone ereme kubeera ya plastic wabula ebeere ya glass. Ng'enkyukakyuka eno yasembayo yali yeetaagisa abakozi abasoba mutwalo mulamba ng'ate bakola butaweera mu shifts ez'essaawa 12 okulaba nga batuukagana n'iPhones kwe baali bazaagalira okubanga ziyina screen panel eya glass. So kati amakolero g'omu California kino tegandi kisobodde kubanga kyandigatwalidde myezi. Era kati Apple eri mu kuteekateeka kweyambisa makolero agali mu nsi nga India, Thailand, Malaysia ng'ogasseeko wamu ne Vietnam. Wabula era tebalina nteekateeka kuteeka makolero gano ate mu nsi kampuni eno gy'eva. Kati oyinza n'okwebuuza lwaki amakolero gano tebagaleetako ne mu Africa okugeza nga Uganda kubanga olredi tuyina abakozi bangi oba gamba cheap labor. Kyandibadde bwe kityo singa tubadde tuyina obusobozi obugula amasimu gano. Mu njogera ennyangu wano tewaliiwo market okugeza tunulira abantu bonna abakwetoolodde bameka abeeyambisa iPhone 14s ez'omwaka guno ndowooza kati wezzeemu. Tewaliwo nsonga lwaki ate babeera baleeta ekkolero okuliteeka wano Uganda bashippinge components bazireete tumale okuzaasembolinga zikolemu amasimu ate era baddemu bagashippinge bagatwale ewali abagenda okugagula kwegamba babeera bongezza production costs ekireetera essimu eyo okubanga erinnya ebbeeyi. Ng'ate wano kye tufaako kwe kubanga device ya layisi tubeere nga tugifunako amagoba. Okwongereza ku ekyo ffe tuli unskilled oba gamba tetulina bisaanyizo byetaagisa okulaba nga tutuukagana n'omutindo ogwa tekinologiya okubanga twasembolinga oba okugattagatta okukola amasimu. Kati y'ensonga lwaki amakolero gano bagaggulawo mu nsi olredi nga waliyo skilled labor nga waliyo cheap labor ng'ogasseeko wamu ne market. Bw'oba oyagala okumanya lwaki Apple tekyakola iPods kona mu kabox akasooka wano
atebo obo ya galo kumanya. Rwachi Samsunga ya rekerao okukola masimu ga note. Kona muka box ako kubili. Kekali mu playlist ne video zindala. Bade Tekinologiya ya Yugi. I sign out.